okwekalakaasa mu kibuga Kampala. Awo nno tuli Kamwokya, embeera bw'etyo bw'eri, abantu b'enjawulo babadde bazinzeko era nga bali ku ofiisi za NUP awabweru nga bagaddewo emiryango. Kati eno poliisi bano bwe basanze ttiyaggaasi n'amasasi bye bididde, babatemezaako ne bagamba abamu ku bantu babwabweru basuze awo ku kitebe kyabwe ekikadde. Jjukira ekipya bakizinzeko, kati bagambibwa ne Kamwokya mulabika we muli era nga awo wennyini nja kusaba video gy'embereka like n'owegendereza mpa ndowooza yo ku bino byonna. Subscribing kikulu nnyo okwongera kuba nga tutambulira ddala wamu. Bobwen wali magere ye bakyamusazeeko naye nga tebannaba kubanga bamulabako. Kati njagala kubanga okutwala embeera nga bweri mu kibuga Kampala, gwe agenda okumbuulira the situation in the town right now. Atannayingira kibuga Kampala, embeera bw'etyo bw'eri, ebyokwerinda byo binywezeddwa bulungi nnyo okusobola okulaba nga oboolyawo abanabigaza tebakola ki, tebasalako. Kati nno ŋŋenda kuwa maaso awo vidiyo, ogenda kukkiriza handi bo wali mu bitundu by'e Kamwokya babadde bagamba nedda ffe tulina okuba nga tuteekawo embeera. Embeera eyo ng'ogiraba otya? Abakuuma ddembe bangi nnyo mpise ku Northern Bypass wano nenda muŋŋoona ensasage y'amaanyi nnyo ey'abakuuma ddembe. Bali wano batambula badda wano badda wali, abantu abasinga kibulaba olunaku leero tebakoze n'okuba nga oboolyawo batya nti bayinza okubawo embeera. Kati we tugenze ne ŋŋenda mpaka Kasubi, awo nawo security y'amaanyi around about yambuka eri ku Masiro Akirire Makerere, gende n'okulabidda wano Kawala, awo embeera nayo ya bunkenke bw'amaanyi. Abasirikale kizibu okuyisa abantu bana nga tekuli musirikale wa poliisi, ekyamazima abasajja abatidde obagezi bagezaako kubanga bakuuma ddembe. Kati eyo ndowooza yange ndowooza yo njagala okubenga ojimpa batidde oba bagenza koko kubanga tebateekawo obujagalalo. Naye nga abyo byonna nga bikyali awo, embeera ku paliamenti bw'eti bw'eri. Embeera bw'etyo bw'eri ku Nile Avenue wali ku Parliament, ku wankaaki wa Parliament oba ku luguudo olugenda ku Parliament. Awo abamanyiwo abali Laparoni n'obufunalawo Kafeja Vaz n'obulala, awe watyo wankaaki awo agenda wano kira wano ku UBC kira ku National Theatre. Yes, ogezaako okubanga olaba embeera bw'etyo bw'eri era nga njagala okutegeeza abavubuka abali wano odale ponyanjula abagambi olubimbi lwammwe saagala mukuwulira muntu yenna addamu kubuuza nti kano Dokita Kizza ali ludda wa. Saagala kubuuza muntu yenna abuuza nti Lukwago aliwa oba Ssemujju aliwo oba Kajinda oba Onalebawo oliya. Olutabaalo lwammwe wulira ku independensi babawadde ebyafaayo bingi mu independence muwulirize kiti. Abantu ab'enjawulo bagezaako okulaba nga batambula wabula nga ate ebyokwerinda byo bikyanywezedde obungi nnyo. Abantu batini nno mu kibuga Kampala olunaku olwaleero era nga bano kirowoozebwa nti baatidde olw'ebyo ebirowoozebwa nti wandibawo okwekalakaasa mu kibuga Kampala. Njagala okutegeeza wano ku mukutu Wanda Boy UG abasirikale boogerezeganya buli luvannyuma lwa ddakiika emu n'ekitundu beekubira essimu ne bagamba nti eyo embeera eriwa buli omu aba alina okuba ng'akola ki aripooting era osobola okulaba anti mulimu n'abakuumaddembe abatali mu uniform. Kati nga bw'olaba naffe abamawulire bwetuli okugezaako okulaba nga tukavalinga ebyo ebitambula oboolyawo wali ku wankaaki wa paalamenti. Jjukira wano we wali menti okubanga bakola ki abasajja batuuka ndowooza osobola okubalaba bali mu layini. Kizibu okuyisa abantu bataano nga tekuli musirikale atya omu. Paliament enguudo zaayo abagezaako okulaba nga bazisekiwalinga era ntegeddeko bagenda tuuka awo mu lunaku mu ddakiika nga 2:25 weziddako baggalewo ndoha kikyo kyennyini akyegezaako okubanga nga makati eri kkubo liva eri waggulu awo ku UBC kirira wano Serena opposite osokula ngolaba era oyo ye wankaaki oba ege masanganzira oba ye round about bakebera buli agezaako kubanga ayingira naddala hasinga oba atolina bisaanyizo babajja kugamba nti wai David ovudde wasa ekyo oli mu kifo kikyamu. So buli omuntu yenna oteekwa okuba ne ID w'okolera era oba tolina ID w'okolera bajja kugamba butereevu gwe ddebali tusobola okuba nga tukola emirimu gyaffe. Kale embeera bw'etyo bw'eri
kusajiza parliament nenga abantu abenjawulo bagese okulabanga oboliawo batuka mu kifo kino katika nkweko wa mku babaka nga aina embera anaija yugirako nje kubanga nkundiza ate ensongezo kake kasonga ko road mayor nenga agamba de chamaziba ali wansi wema biga nabo abagenda kwanga balaga butali mativu kati sheka ashwa pomusumendwa agamataja kusomera edwa atula mbo yino kwanga butambulia dalago agalo kola center online abanda boy bayina ukoses bakubiko nabo agalo kusabaza kuba kuchitawe entebe e numbers ezo ku mukono go ogwa kono lodmeya edia sulukwago wati bagamba ekino ekwanga lino bali kwa sababumuka obote yaline miaka 3 mumusanvu mu 1962 Kabaka Mutesa yaline miaka 3 mu 8. Beni Kiwanuka yaline miaka 4. Kabaka Mutesa no botere ba fly instruments of power. Mu 1982 oba 81 bano bagendera mu nsiko. Museveni agamba yazali bwana mwena. Ateko agamba yazali bwana mwena. Yaline miaka 3 mu 7 bwe kibanga kitufu. Besije mukinana mugumu yaline miaka 2 mwe 3 mukisha muntu yaine miaka 2 mwe 5 goli nene ka akasera kanabuza nzibaga no signingira nebide bibagamba kati bali bagamba nti afet twina mukulembeze nebaga uchiteka ku nupu kati nupu nabika yichikulembera uchira soka akati boba chifunda mwe lacho vola bibigambe bibigabi nyinyi mindset ya situated bagala nyo kubanga bubuli weba deploying abwe bachi sente mpichi vuzifuruma kanso lwachi abekala kaste bakwataga na bitongole byakwe ndoba ne government Adam oli mu namaulire president badayo gera ba yo demonstration emu yes nga wakanya bikoro bya government mu myaka egise 18 ekirizidwa bayi mu bwetu well but president badayo gera police government enu tujikirialize emu bwetu yagambye nti waita mu bitundu bya Kampala alaba batundira ku ngudo ku makubo mpanchi mpanchi obuntu obutono tono zikiriza Adam nabuza nti mwabeka la kazi mugenda kuli nyali nya edembe chirigamba edembe chirigamba nti okweka la kaza kubera mirembe lwacho roza nti edembe lyokutunda lisingeri yango okweta okweka la kaza lwacho roza bote bwetuba fembi tuine nze nineje njagala kweka la kaza goyagala kutunda lwacho roza nti lili lyokutunda lili singeri yangi Chechitegeze ekyo. Lwacholoza nti eriyo le lisinga. Sigamba nti lisinga. Nze ngamba buli omu akole ekikye. Olinye emmere yo. Bamwine bo. Toyogera bigambo. Bwati kitegedde kankuddemu omanyi Oluganda lukuzibwa yo. Omu atambule nga talinnye mu birala n'oli atunde wabbali. Buli wabeerawo kankubuulire. Kankuwe ekyokulabirako Adam. Kanso, abali kusanyuka ebyo bifaananyi biri live. Those are live pictures. Okuvako Kira Road. Ekubeere lya Kira. Mbera bwetu bweri mukasera kano okay Adam chibaito kulungamya ebitongo bikoma debigamba muite wano mutambule bwe muti abatunda timbakwatako atunde natambula atambule enna mugongo babere enna mugongo engudo ziggalwa naba ina makolu singamena kwetu olola eti baina mpaka naba ina mpaka kakati tuinza gamba buli wabera wo ene gathering waliwo ababera abafuna mu discomfort tufuna n'abantu olusi nolaba muyimbi nga ina kovu n'abayimiriza mukubo ne mukolaji so ze sigamba nti abeka lakasi balina okulinnya ebintu byabantu wadde abatunda tebaliko ku ngudo kesi abakira simanyi president ayeka akya alinga mwambi bamwine bakyalina Uganda eri yakyenda mu ebiri kesi CSV bakwata tukuli bantu batundira ku ngudo ku street gobalabako kesi balabe bakwata Well, president about the options. Yaganti abagulo okwekala kasa mukwatagane ne government mutekete kuba kusande obawa nga abantu batuno mu kibuganga tewali business zone kakati babagamba nti nobagala kuwa kiwandiko speaker atula kusande abesembabule bayonona byani abesembabule bayonona byani abalokaza kasechuko abaganti maybe waliwo another motive eyokwekala kasa ko lunako lwalero Ejo, batufu obasi batufu because abo batuza mirembe jani ko wa speaker of parliament yes. Do you need thousands of people gena nabo olichikole gwango lukuru anti abo rankugambe batuza bintu bya amini bya decree yategeza nganti Adam ya asalawo nti wetu nulira abamwino oyo alaika muzi wa msango bamjeko mutwe kichitegeze echo Olwalire amateeka ge tuli mugagamba iyo article 29 weda jayogerako egamba to demonstrate either alone or with others
kakati kankwe chokula bidako. Omuchala Fatuma Nansubuga, weka wempi. Yalibu ogu, ngakute chipande kupame ogu, bamu kwata. Echoku bidu, mami mamuta Suna James. Yalibu ogu, ngayamba de t-shirt ili continue. Corruption in parliament, omu kwata, bamu kwata. Abachala ba MP, women MPs abalwa tuwarechi wandi, kubali muenda. Omu, munana muenda. Ujukila polisi weba kwata. So, ichitwocha, obomutu yenda wa roza ntino, ugeza ako okuba ufono uponda gamba, why is by a half? Ntikakati wachi mulibanji. E dembe liange, si guwa salo ncha wendi kuzisa. Bembe no, nisome loko kwe karakasanga nzijeke saati. So, kwe karakasanga mfuwe filimu. So, kwe karakasanga, so, katu wacho gamati, wacho utambla ni, ila netuna baba bini, jakunga, wacho lese Adam yeka, wacho lese soli. Well, mamba mwine, kansa,